Mugamba mutya abaana bakatonda balungi kansubire nti muli bulungi mujje baliko abali ku mirimu ate era n'abalwadde abanyigirizibwa mu ngeri y'enjawulo abaviiriddwako abantu baabwe banne Mukama yongere obagumya naye ate era twongere okwesabira twongere okwekwata Mukama ate era ajja tutaasa mu buli kimu wamu ate era twezzeemu amaanyi fefekka na fekka nga twekwata ku Katonda waffe. Haleluya. Olunaku olwaleero abooluganda tugenda kwebulirako mu Isaaya 57 olunyiriri lwa 18 Katwewe watugamba ndabye amakubo ge era ndimuwonya n'okuluŋŋamya ndimuluŋŋamya ne muddiza ebisanyusa ye n'abo abamukaabirako. Haleluya. We watugambye mu Isaaya 57 olunyiriri lwa 18 atugambye nti ndabye amakubo go. Haleluya. Owooluganda Katonda amanyi amakubo gaffe. Katonda amanyi buli kye tuyitamu era akiraba. Amina. Kye tulina okukola ffe tweweeyo eri Mukama Katonda tumwewe n'omutima gwaffe gwonna. Mukama agenda tukolera ekisa. Mukama agenda kuyisaawo mwana wa Katonda. Mukama agenda kusumulula. Mukama agenda kuwonyamu ekyo kyonna kyonna ky'oyitamu. Mukama agenda kukolera eby'amaanyi. Amina. Kasita oba ng'omwekutteko kubanga buli kimu akimanyi ky'oyitamu. Haleluya. N'atugamba nti era ndimuwonya. Amina. Mukama Katonda alirwedde okutuwonya, alirwedde okutusumula mwana wa Katonda kasita tumwekwatako. Amina. N'atugamba nti n'okuluŋŋamya ndimuluŋŋamya. Amina. Buli makubo gaffe ge tuyitamu Katonda waffe agenda tuluŋŋamya. Buli kye tukola Mukama agenda tuluŋŋamya mwana wa Katonda. Tumwekwate Katonda waffe alirwedde okutuyamba naye agenda tuyamba nga tumwekutte. Amina. Agenda tuyamba nga tumwekutte nga tumwesiga mu buli kimu. Mukama alirwedde okutuyamba. Tudde eri Mukama Katonda waffe. Amina. Tudde eri Mukama Katonda waffe n'omutima gwaffe gwonna. Agenda tuyamba kubanga amakubo gaffe agamanyi. Alirwedde okutuwonya. Agenda kutuluŋŋamya mwana wa Katonda. Ekyo ky'oyitamu ky'olaba ng'ekizibu weekwate ku Mukama Katonda agenda kusumulula. Agenda kukolera ekisa. Haleluya. Obulamu bwo buwe Katonda kubanga ye amanyi buli ekijja Mukama aba akimanyi naye aba atunulira mitima gyaffe. Emitima gyaffe tugimuwe. Haleluya. Katonda y'aba agifuga. Twesonyiwa ebintu ebimu eby'ensi mwana wa Katonda. Baako ebintu ebimu bye weerekereza eby'ensi. Weekwate ku Katonda agenda kukolera ebyekisa. Waali okuyamba kubanga agambye nti agenda kuluŋŋamya. Haleluya. N'atugamba nti ne muddiza ebisanyusa ye n'abo abamukaabirako. Haleluya. Mukama agenda kusanyusa obulamu bwo olunaku olwaleero kasita omwekwasa, kasita omutima gwo oguzza gy'ali. Haleluya. Agenda kukusanyusa n'abo bonna abaakukaabirako, n'abo bonna abali ku sayidi yo. Mukama agenda kukusanyusa mwana wa Katonda. Haleluya. Mukama akumpire omukisa era akunjagalire.